ekibuuzo kino nga beesembesa hadithi gye babagamba entakera nti omuntu okugenda okusaba sheekhe okumusomerera kibalibwa mu bantu abatagenda kuyingizibwa jjana, nga beesembesa hadithi ya Ukasha gye yayogereramu ekigambo abakulembedde Ukasha ku bantu abagenda okuyingizibwa ejjana nga tebabalidde wadde okukombezebwa ku bibonerezo, n'abantu ne bagaana okwejjanjaba oba okugenda mu bashuyuufu olw'ensonga ya hadithi eyo. Hadithi eyo ebunu bwete sheekh. Naam, alhamdulillah wassalatu wassalamu ala rasulillah wa ala alihi wa sahbihi wa man wala. Obufunze hadithi eyo ntuufu eri mu bitabo nga Muslimu, Bukhari, Riyadu Salihin n'ebirala. Hadithi yo nga yo ntuufu eri sahihu, naye entegeera yaayo oluusi yeyawukana. Amanyi banyonnyola hadithi eyo ne bagamba nabbi kyali ategeeza mu hadithi ye ruqya atakkirizwa mu busiraamu. Beesomesa hadithi ki oba beesembesa bujulizi ki ku nzivuunula eyo? Olwa hadithi endala gye beesembesa ya Abi Sa'id al-Khudri radiyallahu anhu ng'agamba kana nafarun, waliwo ekibinja ky'abantu kyali mu safaari, famarru ala hayyin min ahya'i al-arab, ne bayita ebimu ku byalo by'abannamalungu oba ku byalo by'abawarabu. Bwe bayita ku kyalo ekyo babasaba babeerenga babakyaza babasuza. Abantu abo ne bagaana, naye ne babuuza afiikum muraaqi, bano ab'oku kyalo babuuza bano abatambuze nti mummwe mulimu amanyi osoma lukuya? Ko bo nti ye, kubanga sayyidi al-hayy kyeyamaani w'ekyalo yalwadde yeetaaga okujjanjabwa, era mu kubona avaayo n'abanga yamusomerera al-Fatiha fabali anaawona. Oli bwe yafuna essanyu eringi olw'okuba bamujjanjabye n'abaako embuzi ze yabawa, naye ne bazigaana ne bagamba tumala kubuuza Nabbi Muhammad. Bajja wa Nabbi sajja agamba Nabbi namusomedde al-Fatiha yokka. Nabbi n'amubuuza wama adraka annahu ruqya, bategedde otya nti al-Fatiha ki ruqya? Oluvannyuma Nabbi n'abagamba embuzi muzikwate nange mumpeemu omutemwa, nange mumpeeko ndyeko. Kitegeeza nti ruqya agikiriza Nabbi nakiriza ne ssente oba ebintu bye baabawa, n'agamba nange ku mbuzi mumpeemu saamu, mumpeemu omugabo. Ne hadithi endala ndowooza ya embasa erabidde ya Auf, omusahabi oyo yajja owa Nabbi n'amugamba kunna fil jahiliya, twali mu bubuyabuya nga twejjanjaba naye kiramulo kya mu busiraamu. Nabbi n'abagamba a'ridu, mumpe ruqyakum, mumulete ndabe ku ruqya gwe mwali mukozesa, bamulete ndabe ruqya gwe mukozesa. Nabbi n'abagamba la ba'sin bi ruqya ma lam yakun shirka. Hadithi za Muslimu ezo. Tewali buzibu na ruqya wabanga temuli shiriki. Ruqya tali mu shiriki, tewali buzibu mukole ki mukozese. Kandi sahabi omu bamuyita Uthman we basira bidde bin Abi As yajja wa Nabbi Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Omusajja yajja wa Nabbi Muhammad n'amugamba shaytaani ensumbuwa yahulu bayini wa bayina salati wa qiraati, bamusola ng'entawaanya. Nabbi n'amugamba eyo shaytaani bagiyita khizbu. Basirabidde erinnya lyali bw'erityo erinnya lyali yinza okuba nisobezaamu naye lyali bw'erityo. N'amugamba eyo shaytaani entawaanya abantu mu swala. Naye webezze soma muawidhataini oba muawidhatu obeerenga ogenda mu maaso neki n'esswala. Tugoberanga hadithi nyingi eziraga nti Nabbi yakkirizanga ruqya. Ne Aisha yennyini atugamba kana idha marida, era nayo ya Muslim, omuntu yenna yalwala Nabbi yamusomeranga ruqya ng'amusomera muawidhataini n'amuwandako n'amufujjafujjako obulusu. Era ne Nabbi we yalwala Aisha n'amukola nga Nabbi we yali akola abalala. Kati amanyi ne bagamba nti hadithi eyo yali yetegeeza ruqya atakkirizibwa mu shariya, ekigambo ekisinga obutuufu. Abamu ne bagamba nti yategeeza muntu kubanga tabadde mulwadde aye naye yeetamba bamusomere ruqya atulidde nga mulamu. Nabbi gwe yali akola ki? Gwe yali ategeeza. Wa ala rabbihim yatawakkaluun, hadithi weekoma. Wa ala rabbihim kagamba okugenda maaso waliwo ekigambo wa ala rabbihim yatawakkaluun, beesigamira ku Allah waabwe.
abantu abamu bamanyi ekitegeero bino bagamba nti omuntu waba alwadde togenda mu ddwaliro weesigamire Allah. Ekyo nakyo kibi kifu kubanga obusiraamu butukubiriza okukola ki? Okwejjanjabya. Idhan mu bufunze hadithi yali yetegeeza ruqya yakkirizibwa mu busiraamu ebbanga lyamalanga wa busiraamu nga taliimu shiriki, taliimu kweraguza, taliimu bintuntu byawukana n'amateeka gaki ya sharia. Ruqya yabakkirizibwa. Wallahu a'lam. Sheekh waffe amakulu abantu abasomererwa bamujjana teri abafulumya. Anti kati ogamba nti abasomererwa si bamujjana ne nabbi ogimugobyemu kubanga Aisha yasomerera nabbi nga nabbi mulwadde. Kitegeeza ne nabbi aba naye ogimugobyemu kuba nabbi yasomereranga abantu be nga balwadde. Ne hadithi mbitiivu lwakuba nkoleddeko bukonyi genda mu Muslimu genda mu Bukhari n'ebitabo ebirala. Miryango miramba giri omwo gya ruqya. Nabbi nga asomerera abantu ruqya n'agamba genda osome kino genda osome kiri. Kati ogamba nti abasomererwa ruqya oba abasomerera ruqya